Zula Amazima, wana kuchana ya Fair Zula Amazima Express. Bwetu wetu watu ni leo na tero kula wangato kukusa uli chumuchu yano baro baro kambisa. Ndera umaru kakande, the unbelievable guy, the guy that you mama onje baota. Okula wangato tusa enso unga zona zona zo ya tago kumanya. Ezifa mkuwanga ya Fair, wano mwusi ya Fair Uganda. Otherwise, nyongero kweba za mwena abantu abakozi, dadala abantu abali Oman, abantu abali Abu Dhabi, abantu abali Qatar, abantu abali Kuwait, abantu abali Oman, abantu abali Jordan. Team Jordan, I love you so much. Team Dubai, Team Abu Dhabi, I love you so much. Beautiful Queens, I love you so much. Buliwa, so never watch your channel, buliwa mwala alikuwa yena murunji. I love you so much, you guys. You are all beautiful. Atawa guys, awaliko, you are all handsome, you are awesome. Yeno channel ya abakozi, so meaning, bukastoba mwalimu kozi, over you are always beautiful. Oburunji buwa mtu, kwe providing echo, chemuchoba to sobo, kuchoba to msubila mtu. So, chovula babasaje, enakuzino, tebachano nyamulunji, mkazi, nabuwe sige chizigo na chikutuka kumisua, but when your brain is empty, olio mwalo olia akube ichenyo. Nga kera kumachani vamu ambaza vi uniform, vamu ambaza vizina, she's more beautiful than you. I salute you guys, mwabai wala, abakola mu biyumba, abakola mu masaluni, abawala abakola mu companies, abakola mu mirimu jona jona, but you are putting money in your pocket. I salute you. May God bless you. May God reward you. Ataba guys, namwe, aba making sure until day and night you are providing ononya sento. Take up providing a family you. If not chokulia, I salute you. You are the best guy. May God reward you in what you are doing. Otherwise, mutubela namu teso kola Derek, okulaba, ngatuko kusa enso ngazino. Sima nina cha kuogera. Today, this show is a bit different because sima nina cha kuogera. But before I go any further, kansoke mkula geko, Chloe, wetu tu se. Jagado kuleta Chloe msonge, no? Because, chetu genda kwa limu maso, na ugendo chirawa. I don't know insane way. Na ye, kansoke mkule chi, kansoke mkula geko Chloe. Mkula geko, olave Chloe, wetu se, mkumu janjaba. Mtasikola jakuwa kukasukira yao, ulawe kwe ya limu unstandi kwa umulundi okuwa kubiletuwa msanga nge daludi ya yonge de neke kakati uwe mtuse okumuja njaba. Umbanyi ntino really okulia sente zo mtu. Se chirunji. Let me show you that before we go for today's show. Nyinga ichalu chunda achikozi echi. Akitabudde abantu baamweta mwadda. Kati mwana oya ya kusimkira sente. Ezange tena musimira aka. Sente zali kuna kama ya zabatu wange uzalamu wanga muchiyumba cheri ne ezange zamba nga muchiyumba. Bazi wana kaka kando no bayoro no crowi. Akati kwe kumuli. Nene mute gwe mulowozo okumusiza okumusibya ku mugwa bwe muti. Wachi musibya ku mugwa. Tuwendo okumusibya ku mugwa kubanga bavaako ate atawani abekyalo. Omwana oyo ngolaba. Kati ndi eri kumanya na zanta wana. Kati ania mutadde wana, ania mwamusubira. Nze era nze mustude ne muleta wana. Yes. Ani yesa, ani lwachi evirize mwazisanga mwe muti. Ye yesa la adire bikirite bikadde. Eh? Lwachi muleka wajirita. Tumanya tira zita zinaja kwesa. Jazi jja tugenda okulaba nga yesa zisaze ngera bumalaba kati ali awa kuba bebiji binja ne muntu muyonja omwana. Nasa la bwati enviri. Ye kula wiwi na. Before I go any further, Mtesukura, you just beg or like a cobalt on Chloe where Ali Ayomba. How beautiful she was. Enviri Zayaina, where you just cut on you. Never cock of the ambassador, who has a gambit wagon police. Never to remember the rugged twin ascender. Mkugambi is not what Nalinzi. Never, but on the fire we are gambling about our university. Oyokulo ni mama we ono bamuwa sente nga asiteka kwa unti ya mama echa bizu kati huyu ali muzega ebizu byachitirile echo bambi chomala cha sama chimoto tonja samira nga tembe na tetesele za za na chinde chikema omuka program Zula Amazima wanoku channel ya Fair Zula Amazima Express bwetu tuna teno na kuolwa lero nga tetunaba kugenda wala nyo mu program ya Fair yolwa lero je tuno kulaga olwa lero njagadde mbalage koko mwana muwala Chloe wetu tuse jukira tuna oluva nyuma lwo kola chi oluva nyuma lwo kuba ntino basalo ne basetolinga insonga zaabwe ne mwana muwala Viola obadde ya still in the process of settling but at least
Wednesday tuina wetu watu kako nga wetu wabalaga. So we decided netu gamba ntino however much ntino Chloe ya kola ensobi we have to kumuja jaba tulabenga tumuza enguru. Maybe she's reformed sas nari reformed. So today njagado kuwa ko ichigere Maya tulabe before we go program yoro alero tulabe Chloe wa watu so because banyi jomu bade mumbuza kati Chloe alimombera chi Chloe alitusewa. So today I decided nengamba kangeneke Maya before tugende mu program yoro alero ndabe Chloe wa ali. So I'm good enough ntino nga saw we ya gamba era when sanze no she'll be recovering in a short period of time. So ndabanga at least however much tanaba kufukoli Chloe bigambe bingi awoloko pa ayuguma ne she's in the process are recovering. So njagade mbalageko mweda ndu wanojogera kona ye na ye nga tayo gira takola chi, but at least she can look into the camera. I think ndoza kujaku kanda bi kansawe mkama katundo sanga wana sanga na yogera na ye. Chloe so she's here ndoza mula ba she's trying to recover. Stanaba kuda munguru ngabwe chino kubera nemba suliza chino the whole process how she will recover how she's doing what ajja kubaterera cha mubido mumbiri gwe kuchali munafunyo batugambye nti ongeri je bamusiba nyo emigwa ne nenge je abadalu denga emere jali ya si emere ntufu. So it will take her bit of time but within a short period of time ajja kuba recovering. So think katsabire Chloe she'll be recovering. Ademo ayogere bigambo bingi biri ate I pray ntino ajja kuba a reformed ngabo tutaba maybe by the time she reformed family ajja kuba efunye sente ndala zebasigala bajibanja esasoleyo ngabo twakola agreement mu program jirize mwala bemapega ngabo tuwandika banaba awonye bye atubulire kitufu nenteseganya ebere kujye kubanga ndabanga fe tetubimanyi nnyo ye baba lwadde bebako nache nekirala kyembuuza ng'obwogamba nti no njagala kubuuza nnyo morino bw'ogamba nti najja kuleetanga oluvannyuma lwa bbanga ki ng'asasula mmikulu ze mubalaanye bikozi bw'ogamba omuntu ng'ojja kuleetanga oluvannyuma lwa bbanga ki oba agamba ndi sente mmeka okitegeera lwi nze simanyi ate ng'ono akoze eki ayambe biyambi yakwatibbwako n'alumwa. So I'll be so this is your Chloe bumwagala enyo manya abangi nyo mwali musabira kufa but she deserves the best. I think she deserves the best and I hope mwana mulungi she will recover. Mama naye bangambye mu dwaliro nabadde ngenzeyo nga njagala ba update ne bangana camera ni bangamba she's also recovering naye I talked to her personally na camera nga tebazikiriza. So as you know amateka gedwaliro so mama will be recovering also naye no bwana batuse nga avudde mu dwaliro nga mulese waka I promise you njagenda ya Imaya mbibale trebe na mbibalage tulabe ne mama naye wana batuse. So make sure that we don't lose anyone's life to make sure that you know ne Viola anaye abera bulungi neno family nga bwebera bulungi tuba uniting. So let's just pray for Chloe, she's still weak nga bomulaba yeah chisanyisa ze ngwe ze bamwamba zakati na si yoli Chloe yakuba ngo obupati gwe twalaba yali muva bulaya ne anyway I think with time yeah tacha nyogo ganyonga yembera jina musanga mululi I think with time she'll be okay. So bwetu tyo bwetuli kyali umaruka kande let's go mu program ya fe yolwalero ate tulabe olunaku olwalero what is happening tova ku channel ya fe Zula amazima chula amazima express is the channel channel mtasokola direct ku camera ate bwetu kukuta naye. So let's go in the program yolwalero. Tongero musabira busabizi agenda awona netsente ezo ekyesente sagala kyogera ko kati because kyaleesemu obuzibu waliwo buzibu bungi nnyo era mu maaso awo nesheno nali sagala giza nnyo naye nayagadde mulabe ensi bwetumala okukola show nga Chloe abantu be basasudde kaka sente let me kankulageko katono nnyo abantu ba Chloe nga bawa Maureen sente Maureen nga asanyuka nebigambo bekwamukuutira then we come back nkubuulira ensonga
Sente uzilese. Sente zimwa. Ani, Maureen, oli mumativu ne sente zimwa. Sagala, sagala, kujana ya pata, kwa ya rampa. Ani, Maureen. Mbazimuwe mbazikuwe. Soko leke, sigele zimwa. Mbazimuwe kuwe vitani. Omani, omani, nawa reiwa YouTube. Mamani wako laza, teba deo sente, wali imba, chita jira. Olimu mativu ne sente zunga sina wazi sumunga. Mwemu umarunga tona basu mundura sente zu. Kakati, anti. Oja kubango oreta budibanga chi. Okubanga zigenda kukola ekibyo kyetaagisibwamu. Muteesa okola ssente zino tuzikuuma tutya okola nga zikola ekyetaagisa. Omukyalo ono tuzimukwasa. Tebagulawo akawunti. Kati tambuuze. Omulaba bulungi nnyo abantu abo baleeta kaka ssente era ne tukawamuli. Twazibala nga mutumulaba. Abantu abamu mwayomba ne mugamba twandistadio ku bbanka nange mbasaagala kwekipingirako ssente z'abantu. Ssente zonoona nnyo erinnya. So nali saagala kwekipingirako ssente. Naye omwana ono Viola bw'amala okutereera n'atandika okuba kati ng'asobola okwogera saayagala kintu kino kirwewo nnyo. Wadde tanaba kwatandika bulungi naye kasita nalabye nti nno atandise okufunamu ekirowoozo obwongo bwe butandise okukola. I decided to go there. Amazima gennyini tosobola kisuubira nti before I saw Viola Maureen yanziziza ebbali n'angamba ku kyessente sigezaako kyogerako nayagadde okupima obwongo bwa Maureen ndabe ddala kiki kyabala ku sister we saayogedde ku ssente saayogedde ku ki naye neefudde ng'atayogerangako ne ba Chloe nga Maureen atayogerangako ne ba Chloe kyaka Viola alwala era ne Viola mwana wattu paka nakati wewunya ekisinga okuluma tamanyi nakumanya naye nze nakugamba bw'obanga oyagala okutta ekibe kirina nekikenuka endusu wewe bwe olugero tewanatta ekibe asooka nakirina nekikenuka endusu bwe mba nga ndi wakutta Maureen neyagadde esooka kulaba buzeebwe nakyabala kankulage sho olabe Maureen nga tanyegana kukya ssente nga bw'atayagala kuddamu kuwuliza bakulungu nga bw'atayagala kwogera nabo naye ebigambo bye yateeka mu Viola okumulaga nti nno ba Chloe babi nnyo tebasasula nga wadde ku ssente tebayagala bawuliza tebaddangamu nakuba ssimu ojja kuwonya ensi. That is it. I think bwe tuvaawo respect we shall be meeting tomorrow. Zula amazima wano ku channel yaffe ya Zula Amazima Express mbeera wo malukakane the unbogebo guy the guy that mama wange abata mwentyombanyigide onatera okulaba nga tukikukusa barabara kabasa otherwise mugamba muti abantu baffe abantu ma Jordan abantu be Kuwait abantu ba Abu Dhabi abantu ba be Rwanda abantu be Burundi bade sibabuzangako abali mu Egypt ne Egypt waliyo nnyo abantu bangi abatulaba bananga abantu abali Sweden abantu abali Australia abantu bananga I love you so much Australia mulongo kwagala nyo abantu banja abali eyo bananga abali mu America abali mu Bungereza abali mu Canada ensi Afghanistan sobala kumenya ensi nezimala yo ba guys so ensi jemba sogeddeko munansonywa busonywi wanji musilika messages na mugamba ateka tulwachi nze eno tutumide pichi ensi ziba nyingi nyo sobala zimanya nezimala yo otherwise ngabo dujewo tuchikola tuwele na mtesikola Derek kwenye kutambula na ye okulaba nga tuchikukusa ensonga zino so otherwise, tulimukono. Jukira ntino, oluvanyuma lw'okuba nga mwana muwala vayo. Mwazenga mumulaba embeera zaali mu bichi. Abatamanyi jyo kyenjogerako kasooke mbatwaleko ku flashback. Mbalage, Viola yonna gye twava buli kimu kyonna kye tuyiseemu ne Viola. Then olwaleero, because nabagamba ntino, okusonyiwa kuva mu kamwa ka Viola.
okusonyiwa kuva mu kamwa ka Viola, whatever she says. So n'olwaleero naffe okulwanira ebyobugagga bye oba obbibanja oba ssente naddala ssente, because singa ebadde ennyumba singa tugirabako, singa ebadde taxi singa tugirabako, singa ebadde motoka oba anything ezi ekiri touchable oba tangible twandibadde tukirabako ne tugamba kyekino ekintu kya Viola. Naye ssente yalina tuwa obujulizi, yalina tukakasa, yalina tubalaba buli kintu kyalo. So wabadde tulina omujjanjaba era twali tulina omujjanjaba aterere. So today njagala mubuuza what happened, what dolchi. But before you do that, kasoke mbatwaleke emabega katono nnyo, Viola gwejogerako mumanye embeera gye yalimu, then oluvannyuma tumulaba olwaleero tumubuuze really from the horse's mouth what happened, because byonna byonna byetwawulira byali bya sister nga tugamba mbum mbum mbum. Ate mama wangu naye bwe twagendayo jjukira nti no byonna byonna yakolaki mama Chloe yabyegana. You saw everything, sagala badiramu. So njagala kuwulira from the horse's mouth what really happened. Simanyi oba kyajjukira buli kimu oba kyakola buli kimu, naye before we do that katugendako mu flash back mulabe gyonna gyonna gye kivudde, then oluvannyuma I ask Viola. Kalina kyaliirako ddala. Oh God, where should I start from now? Where should I start? Fetuli ba murekwa ano wake wafe. So what? Mukwa no uri rotia. Amatoko numa amuviri kwana kulia. Amuviri kuna. Amuviri bukulu mukwa no. Bukulu. Amuviri bukulu mante. Mante. Just check these fingers, man. Babatuwayo ku sukari kutwaliza amute babadde babinyo bambi mukama abadizeewo we bajja abawe kye basinga okwagala kubanga wano ffe bantu batalambulwa lwambulwa nanyo naye nebaza mukama olw'okubanga kyemmanyi mulanga go baguulira era baguuliriramu kati batukubira ne batuwayo ko ku sente ne batugumya kwe kuguma kuno kunda bakati era ne Viola agenda aguma kati kati mulabanga ajja kutuba fine watu sekati tujja mujjanja mpola mpola nange mujjanja mwami omaru muganda wange njagala just ade mu bulamu bwo weddembe ekitali wololi kati mpulire sanyu munda mu mutima gwange kubanga ndabanga talisa asobola okutuulako yadde tanaba kutereera kyoba ayogere bulungi aterere eddoboozi kubanga lyafa toba ayimire oba atambule kale yetolole kampawundi tanaba yadde n'okugamba nti amaleko kumpawundi eyo naye atalisa asobola okuyimirirako katini. Yeyo embera mwana muwala Viola gye yayitamu. I think you have seen it. I think ekyo kisagala kitutewula nyuma, but without wasting time ngenda kubugamba Viola ekisooka kyalina okumanya nti mwe mumusabidde okutuuka awo. So ababuuzeko n'obuwombeefu atubuulire really what happened. Eddoboozi lyagaanira ddala otereera? Eddoboozi lyagaana otereera? Abawayi bamaze babasomera amazzi. Tebuliza mpate nga bani abayiira amazzi bwe batyo. Ne batuleetera. Kakati kasooke nsembere ne wano kumpi wano. Banange munansonyiwa okuba nga mmerako olugezigezi ntuule ku mmeeza yamu. Viola, ebyalo byo n'obijjukira? Ebimu obijjukira. So byogenda okwogera toli mulalu toliko kazooli. Abantu bayinza okulowooza nti wafuna akazooli oteebereza biteebereza. Gonna mazima. Njagala osooka okubuuza owulira otya kati? Kati mpuliramu waakiri ntereddemu nnaku maanyi. Naye ndaba emisuwa gikyereega n'eddoboozi. Emisuwa eddoboozi mbeerawo ne mpulira kamunguluze kale sinaba kutereeramu.
kirungi. Vala, che chaliwo. E chaliwo. Febola aba wano tuli ba mulekwa. Embera yanyigiriza nnyo ningamba lwaki sigende Jordan. Ningenda. Natandika okukola nimpeereza sister wange n'obeera bawano ssente zange. Bwe nazimuwa kye saamanya nti yazikozesa. Mukubira essimu angamba ssente nazikozesa. Bwe bityo kati Jordan nafunayo mukwano gwange. Mukwano gwange nimunyumizaamu ate naleka sigudde ewaka nti. Nangamba mama wa inaka uti kwenda mpeleza kise. Ntandika kuweleza hako se. Ngozi wa mkwano go? Ngozi wa mkwano go. Ngozi wa mami? Ngozi wa mama. Sela chatu kanyamba kanyamba kanyamba. Njaka na nyo kumanya wana wali sente. Because wana batu weba kore na nye sovi. Nsovi ji wakole inzo kubanga njaga la libele somero. Owe somo. Omulalo obutaddamu gikola. Gwe bw'okuwa ssente tewasaba yoko mukwano gw'ono kuwa oba receipt oba ki ekiraga nti naweerezaayo ssente gwe wamwesiga bwesi. Nkange jetwa mugenda okusereza muto wange mujavisesema tugenda bikomboza endwadde amasaba fudala mutuzunguza kugazibu gamwe polisi yalemba ate gogoze jamutu buli anamu singa kizuuka singa kizuuka tino Abu la bana imri ba pinyo mweka kanyo. Ela kukwani ya yari yari. Ani chichi wa wala nyo. Kaka nye dobo zikulani kukwani. Gwantili sanga ni kama ya sede za mugando. Totu wa wali ya vambi yamba. Sina chizu katino ina sede za vela zi watuwala. Ngazi tuwala wa. Ngazi tuwala wa. Sede za tuko lebodu za ukando wa sende veda kama nye. Veda kama nye. Ona weka ngabili zanga abba sende za mwana wa. Nani ya bako mkusiri se wala kufurume wako. Tegunde kanida. Hey, wale wame mkulu nyoro kogole wa antu. Vuta wana abisa za kakumu. Sasa ya muri kugende. Wisi mwabi. Aiza na wakufa. Mwadde. Nyo. Ngaweleza sende. Ngaweleza sende. Sina wadeleza. Mkuwayo sende. Yakula kakonga na ya waye zize. Aina cheyanda gana mwesi gawesi zize. Go walio maze banga chingo mumanyi. Mwaka angagumu. Haona wano mumanya. Okumumanya, mumanyi la mu WhatsApp groups, bichi bichi edo wepi. WhatsApp groups kubanga na laba fenanga tuva mugwanga limu. Walaba nga mwana mufa mugwanga limu. Ok, so no muweleza sente, checha aliwo. Ni muweleza sente. Kubanga liatu ukanga njagara kudankole biyange. Wa mama we bambuza abuza simanyi kiro utaliyo simanyi agenze wa yafiridwa ngo muntu eranze sategera nti banziba kati awa abalukawo olutalo lwa amaanyi ne banvuma ne bakola ki ndowooza be bantuusane ku kino kye ndiko kuba nyina yangamba ngenda mmulaba sijja mmusobola. Atuwe na jene mbele mbijo ndabamu. Aina sente ziyaja kuvayola. Nazi sinika kwa kauntiyo. Mulibete gufu zisasula. Tunje kuzisasula singa kinabanga kitufu ngo. Mwana anga yoke denga mwerufu. Ni hato mwana angibu wabanga takiri zanga kwa yangamba. Sizisasula. Ukujia kongo mwana yoke denga. Yachobu lwade che walogo mwana. Sesimuloganga nze yogera bwogezo oliba nkole ekibi njogera bwogezi nawe bonova wanongo nkoze ekibi era ebyo byoyogera byegendereze kati ojja kuva wanonga nawe otabusa omutwe sori mukoli mabukoli nkoli mabukoli mama nze nabantu satisiza ba sikuti satisa bwa wano deyo laibo otabuke mu nze kakati ngatona batuka ku mbere ye mbi bwe sente muwaje no na Uganda. Wali watu ndeko kone Chloe ye kabu anadili. Watula koko nae? Chloe tampa vude. Chloe ya negana. Ya gamba simu wanga kusenta tenga nazimu. Katigwe chacha akule chlogu. Okubanga no sister wa mujamu nyo wesi gwe mangu nyo. Sister wa angichande mujamu wesi gwe senta za angezo naya zikola mwe bibi.
Ndoza waliri devu. Mujese gwali mwezi gumu lwaki twamugumikiriza mazima ddala. Naloza ona mungere ndalera ja kukola chikuzije. Checho checho chensiba ngamba banange mwa bankuba cheya baliyo. Twesiga nnyo simanyi twangwa nnyo kwesiga abantu. Atatu papanyo twogera nnyo mangu okitegeera. Nze gwolaba nagabye Umaru. Umaru yali mukunkola ku kino. Umaru si buli muntu okitegeera. Simanyi simanyi yevuga. Okay? Okay, kakati ndo zabaje kujideko mutaji ababa kwagala leza amazimanyi. Anyway, omupapa nnyo mwe abantu abali ebweru okwogera ebyama byammwe kino mukwano omuntu gw'ofunidde yo omutandi ku WhatsApp group afuuse wa Luganda. So njagala kumanya kati bino byonna bwe byaliwo ki ekiriwo kati oki ky'oteekateeka okolera kulowe. Nze ku mbeera gye bantuusiza nsigaza obulamu sente kanziveeko. Sente zo z'okoleredde ebbanga lyonna? Ate olaba mbabanjiza bubanja baagala kunzita. Bakambwe buli omu kukyala abatya. Buli muntu abatya? Buli muntu abatya famire si nyangu. Nange mponedde watono kanve ku sente nsigaza obulamu. Wali kati ebintu bino mu mateeka gye wabitwala baabalemererwa poliisi yabalemererwa? Poliisi yabalemererwa era nebata. Singa obadde nti no oli so free toyina kyomanyi lwaki obadde weegana ne poliisi nti no totukungakoko ku poliisi? Ati nkugambye nti poliisi saayingira munda nasigala bwe nebanga nti sigala eyo. Ki ekyakutwaza? Okay, ki ekyakujja emaya? Ki ekyakujja emaya? Anti nkugambye nti omwana wange bamukwata. Mbuuzizza. Gwe bw'otuuka tewabuuzaako nti naba abaliwo abatuvunaana? Saabuuza. Katuukira mu kuyomba oyo gw'olaba. Bano tebajjangako okuwano nga babuuza kirogundi kirowi. Ujjako nga tebansanga. Era bayomba nnyo kyekyabanyiza kuba maama kirowi yali tagendangako ku poliisi. Nagamba gwe omutuusa otya ku poliisi? Mutuusa ntya ku poliisi era nja kulaba ekinantukako. Bye bino ebyavaamu. N'omumwa katono guzibe n'okwogera. Sorry. Okujjako ng'omwana ayogedde. Ekyobulwadde kyewaloga omwana? Se simuloganga. Nze njogera bwogezi, oli bwankola ekibi njogera bwogezi. Naawe bw'onova wano ng'onkoze ekibi, era ebyo by'oyogera byegendereze kati. Ojja kuva wano nga naawe otabuse omutwe. Okolima bukolimi? Nkolima bukolimi. Maama, nze naaba ntiisatiisiza bangi. Sikutiisatiisa. Bwe baba no deyo laibo totabuke mu. Nze nkugambye. Wabula kale bintu ebintu ebya kulesi. Abantisizza banji. Bobango okimanyi. Nto ina mwecho wakola vayo. Ngo ina che wa mtu sako. Ogenda chejusa. Nze nkubuli. Ogenda okwe. Mama nzize wano nenjogera nawe. Obukaka mukati mumpeddeko. Kubanga labika kati cho twagaza chino ya jachifuna. Ani. Bijja kuddira era nga bw'obyogedde ogw'omutima ogw'omutima gw'otalina ogw'obuzadde era bituusa okuddira. Naawe bijja kuddira. Gwe kiki kati saawa zino kyewandyagaddewo? Singa maama Chloe avaayo n'agamba saawa zino agenda bawa ssente zammwe abeetondera. Singa saawa zino avaayo ng'agamba abeetondera. Waliwo maluka mubuulire, natunuulira ebbanga n'enkaamira ebbanga. Natuuka okwekolera susu byonna nga byekolera awo. Buli muntu n'atutamu abba wange n'atukoowa, ab'ekyalo ne bakoowa, nga teri yakyalambula gwe wajja n'otuyamba. Kati ezo sente nange sizimwagaliza, kati nzinza n'okubaamu ekizibu ekirala. Okubanga zigenda kukola ekibyo kyetagisibwamu.
Mutesa kwa sente zo tuzikuma sitya okola ngazikole chetangisa. Omuchalo no tuzimukwa tebagula wa account. Katambuze. Because nera likirije kwenda likira nyo kuchesente. Kati no zakula baka mwenyu mwenyu. Mene seko za seka kwa lawa kusente. Sente zimu. Nze mzungu chiyateka unu. Sichimanyi. Mzungu chiyateka mwenyu kwa kwa lalu. Olu kwa kuna mtu ajuu kire dela. Kati atani soteka kwa mwenyu mwenyu. Mwenyu mwenyu kaya wanda ya teka. Bani nani mani ba. Chenjaga. Antu uliriza. Mweza chenjaga lewa kumanya. Sisi lewa nai. Alika tino mzei mwechamo che mkwezi chuwende se wabanzi wa sato zikoze echi feche tuwane wakutani kwa ukulaba nda katifamile ya mu njagala njagala mkuruuma yes madde ntesa tuandifunye ya kapapula ne peni ulina awa ndikanti nakuzo umezi lero meka alisibuza pesante wezi mzei zwenye ya kapapula ne peni mchipa chikola makubi wako wafunye wafunye tuandele nakuzo umezi onyapa yi Mwemujira mwafuwa mwafuwa kutao Nize kama nineze kwa mwenye upakula Sende zizi zao Nizi kwa takwa Mami mwoto ya agenda zizi kwa takwa Kato wanukuli la musanya agenza atene Agenza ala mwaka kala wala Kato tudamu elio ya tene kubula mwufu Kwa mtaro wa sente zao Bamba mutila sente ze baazi mba mkuru marumuna ya bantu babini na yete tu chazagala because nera likirije kwenda likira nyo kuchesente kati na waza kula baka mwenyu mwenyu mene seko za seka kwa lawa kusente sende zimu nze mzungu chiyateka unu sichimanyi mzungu chiyateka mwenyu kwa kwa lalu olu kwa kuna mtu ajuu kire dela kati atani soteka kwa mwenyu mwenyu Mwamu mbono daya wanda ya teka Bani nani mani baati ya waga Antu uliriza Mweza chenjaga leo kumanya Zizi lewa nai Alika tino mzei Mwecha mwche mkweze chuwende Se wabanzi wa sato zikoze echi Njagala Mkuruuma Yes Madde ntesa Tuandifunye ya kapapula ne peni Ulina awa ndikanti Nakuzo umezi lero meka Alisibuza pesante wezi Mzei Zwenye ya kapapula ne peni Mchipa chikola makubi Wako Wafunye Wafunye Tuandele nakuzo umezi Onyapa yi Mwala Obasitia chonze nani ndete peni yangi Tuandike Nakuzo umezi wezi Fenefa kusante wezi Kisai nyinge, because kwenye kulewe ngini jo mwenye mwenye amu. Ewa mwuma ndalima imu to wange wa mwenye. Mwachitegi. Ne omu. Tutu cha azara. Kwa sente zange ni ntoba ni mbele yo mbele mbi. Muntu nalia sente zange. Sima ni katonda njagala ya baba. Uganda nge wa matoka waba. Sente bako la mkule. Mutima kama jaku wendala. Kato chembuza. Njagalo vele mula mungu. Chembuza. Embera ya COVID bwetuwe wende yu mmasi oja kuda hiyo ndano kwechini kumbera jentu seko sente wange bufiri dewe lele segomba na kudai mbona avone dewe lele bange liyo na sifinye wadoro watame nza sabubu yambi Mkate ya tenga wali wekolera. Naline wekolera. Ndimula mburunji. Sima nyoba na damu ntereere. Sina na manya. Inza nukunzita. Mbu wali wewa sao. Mchichiche wa uli la anga. Na kuzetu. Zetu wajira mua nungo uli la chichi. Ulumbe lalu kumalutia. Na uli la anga. Nane njaga lambuli le yali yesika anganyo. Na uli la anga mtogu onanga. Mulimu ngevi ntungaba mfumitevi ntumumutwe. Nga mpuli le buku mwe bintu bintambula mubiri gonna. Nge bintu bikufumita mubiri. Nge bintu bikufumita mubiri, nge bintu bikaba mmatu. Nga buli bwenfu noturo bwenti, notaba mama kiro umulaba, mchifana nyichangu.
Kakati, twali wa mama wa Chloe. Mkazo ayo mwenyo. Twali wa mama wa Chloe, walimu wadde wano. Tuagenda yone sister wo. Na tu isabu binyira na tu manye gana mutaka tuwa kuwanga kwa sende. Kino tuwa wanga kwa sende za batu fuma kubinyo ne batu gubela ni muruja. Nizina kwete muzu ungila wano ilata mugezani mulinye chigelecha mwano. Oyo muganga watampanga kusende waya zisura waya ama nita angwila kodali. Sonyo kubuza nnyo mukwano siri mukunenya era saagala kumenya mutima nnyo naye lwaki muwaye nnyo sente nga tokuyinite kulerisi lwaki mwesiganya abantu era nodanga mukikola omuntu owange oba funye omulimu omulala oba watudanga mukubanga toyina lisi jenalisi musubira kubanga ino somo bangerere twamalanga ndaga muntu mulamu era ne bwena janga yangumya kusimu nanga mba sente zange zonna weziri nalisi kisubira nti asobola kikola kyeyakola kakati sawa zino gwe kiki kyewandyagadde singa Chloe singa mama Chloe avayo nagamba nedda sente zo weziri ngenda zikuwa mwami umala okusinzira nga batu vumanze nawe zonange zo sente kyagala zikwate kombonye bonye n'okusinga ye singa kwa nga tusula tutunula tusiba tukaba tusabiriza tulingo bakiki naye nga tulina emikono gyaffe omwana yali yekoledde sente ze ne baagalo ziri azama sente zo singa akera kumakya ne bagamba ne bagenda zikuwa wazikiriza baagala kunzita sikyayagala njagala bulamu kati njagala sigaza bulamu saagala na batunulaku sente baagala kunzita Because in Nelly, whether he can you say, I don't know what I'm going to say. Maybe that's what I said. I want to say, I don't know. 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 I don't Mwechamo che mkwaze chuwe ni. Se, wabazi wa sana zikwaze echi, feche tuwa nga wakutani kwa ukulaba. Nga katifamile ya mu. Njagala. Njagala. Mkuruma. Yes. Madde ndesa. Tuandifunye ya kapapula ni peni, uli na awa ndikanti. Nakuzo umezi lero meka, alisibu za kusante wezi. Mzee, zwenye ya kapapula ni peni. Mchipa chikola makubi. Wako. Wafunye, wafunye. Tuandere, nakuzo umezi, onyapai. Mwala mwesu
signing it because gwe nkulabe ngeri jo mwenya mwenya mu ewa ngoma nali mayi muto wange ba munya mochitege embera jemba de mwe na mbadde mugira mukazi yewe la ne sawa zino yewe kansigazo bulamu bali. Oh God. Kati, nzira eri bwenyamu. Ogena mu bufumbo. Amara kuterera anti. Amara kuterera kubanga nange eri nina ya abana bange basatu. Akuba kati. Wani amanya gono Chloe's oli mpozo oli yali asete yani. Chloe ona ye Viola. So banya gabo gambu za ogena kuleka Viola. Agenda soka aterere nze nkimanya agenda aterera kandi nesubi kati watu sagenda aterera ddala njagala muleke nga ateredde nga asobola okwekunyiriza akagoya asobola okumesigiri n'afumba kyalya kuba wane wake waffe asobola genda manju n'asima ku muwogo banasala y'okukatooka akabaka ateekako n'afumba andyagadda ddeyo akuba ekyeyo muto luwa chikati anayi ya chobula mwezo sente wadanga asobola okolera wano Uganda mwami umaru asobola okolera wano Uganda ya de obofu na mpola okube cheyo siku ekwali okubi yalia sente yalio mubi naye cheyo sichi bie laba ntubanji bafunye mwabana banji batogeni bafuna mcheyo wachitegira okuja konga nabanga ize sante uwachibu haba agenda temumuguli la waka untinateka kwa sente zizi ose mnyamu Viola uwachibu haba agenda temumuguli la waka untinateka kwa sente zizo gochira botya ebecho cha singa kubakati stesi gamuntu ni na sister owali ebanga sister oli akulwani lidengo limubadde kichetsero mwesige mabanga yakozisaka kasete yakiko yakakozisanga inobwetavu ayinobwetavu wasende zayo da ndinali sagara nakozisa sente zo njagara nga fena tuli bulungi naye yantu sako jine mitawana singa sawereza kiro sente ono ya mara kuziri ya kuzikozesa. Kati ono ya yonge la ngeo vingi na esa wazio maki atani so kuteka kasi mbamu mbamu narima nyisa mbamu nyagira dala narima hii mbamu nyagira dala na shaino na kasubi nasima nyo vana chichini weba le nyumbu kwa mbamu wali mbamu kati za cheka kero kama zuo mkisa mti mbamu muzei mwajo se ya gara sentezo jiko mkisa. Nange ninzigwamu amanyi. Nzawa mto wange nakugamba nsonyiwa nali ngenda zizaawo. Ati wali ngenda zizaawo bayola. Wayangu wapapa wapapa okusalawo bandi. Kandi kale n'obuzibu wamu amkulu malulaba. Obuzibu bwali omu kiseera ekyo. Si ku papa. Naye kale n'obuzibu nali mbulina mu kiseera ekyo. Ate ne ngamba kale sijja kwewola ku bibwerwe. Ng'owange yaali nawo. Okay. Kati sente zo ziganye sente sizagara njagara bulamu njagara kubaye zo zimpa nanze eke yantu sa kwanza nali manya saga naye mukazi muzibu so kati go yagara bulamu sente to zagara singa ba kuise na gamba yagara kwetondera nga gamba yagara kuwa sente zo yagara kwetondera osobola chikiriza basi atese kuvao ate gwe nkumanyi gwe lwasonga gwe musente nkutidde nkutya nnyo because luli wali mukambwe nnyo mama mwanya oje we wali mukwano kupakasa era wadde mukama abudizeyo kan kusanyi ngaba baddeo
Tusosa kusomamu. Sumamu. Icharo nanziga. Mwana wange njamira nakato. Naleso ukade. Mubiri mwenye mtuwala mkaga. Nasasula iba njali ya vayula. Asasude. Andika wa asasude. Asasude asasininge. Na fababa deo. Nego basa sude. Uli asasininga mchifo chiba guba basa sude. Sio chini? Ya chekele devaya. Saini inga. Mzee saini inga nae. Kwa wadu. Wanuansi. Teso kwa lebo toja saini inga si. Mzee. Ano kwa hivyo mgo soko saini inga wano. Mwena kamo. Kwa ulijo weka la kasa nguwa wandika bubi. Yuri nyacheri, wandike linyari yu mbujufu. Yobotu kwa sainiga. Okay. Kakati. Mkubela nga fena tulipuse ufusaini. Enonzaki kujisigaza. Tukize niza? Obaru tungenda kula mufata kopi. Mbili mundu mwemba gabile mu. Na mwemba gabile mu. Na mwemba gabile mu. Na nize sigaza original. Tukize niza kweto. Michijoko. Sebe, na mwazu kutewe zivade. Siwe chidi? Walu atendeko? Tewari. Nese, omchalo kakumwe nyode. Agini mufu kalati rubu kumanya cha. Mwuluwa ndase, mwuluwa kwa tu inzo kutuka nga sente, waa buzi za muti tugenda zima layo, tugenda kuleta nutia tumai sente meka zaali juzo tuka kakani nzo chenda densaba nzo chenda densaba nzo chenda densaba mchumu kiri wechichi okumekinga shua because uwe uwe getu amla viemu ata niso kurikavarini tusalamu kama katonda agendirao agenda rikavarini nje siyaba dene saba zino sente mula zero ni musogolo sasura katiso ketu holding ya tukobwa kuzino sente bala la wana denguru tumanya sente nimeka za abadja mbali tasoba kuna eto ndela mumanyi mumanyi mziku kutaka ya gara kuhizi nje sagara na mufa esi ingo And program zula mazima, I think mwana mwana mwolidi. Otugendo kome kereza banange, banaye. Otugendo kome kereza. Mteso kolo inachilachu ya gara tubuze? Mwana mwana tachaina vigambo nga umulaba, tana wakuda mmanye bulujo. Sanga waliba afunya manye, tulidamu netumuguza ine vigambo vitono nyo. Taina msajia? Ii, wama mbo, taina msajia mbo. Mteso kolo abada ya gara kwe wanguli. Mboya galo msajia? Asukari ndempo na kuwasima sina uwa. Webe vitu vicha ganyi? Vitu vicha ganyi. Wanzu wacha sanya ladi? Wasanya ladi, sina mani gali. Wanzi. Agali ya sina gafuna. Watani kwa ukulia moko gadoli ya yao? Ya yao kamere katole. At least I'm very happy you know, she can smile so like our sister that's what we always want and this program it will take around to smile like faces and whatever kati says no Viola when Viola she's smiling you feel wow may God be worshipped katonda asana kubeiranga sinziwa
if Katisa's no go, they can, the family can smile, the family can laugh. At least this is the best thing. Awagande, China Vagari, Awagani Center, Tawali Zibu. So I think we want to watch on a chigas and mass over up the tuna, or which age to keep you up between this family and the family Yama Chloe, Ninakubanga and Chibari. But for now, I think let me say bye bye. Until next time. But then I'm going to call Derek to where I'm going to online media. Also, we're going to subscribe to the channel. If you have a video, you can see it. I'm going to channel. I'm going to express to subscribe to the channel. Subscribe to the channel. So, I'm going to muwala. Walo chowandia gado, by the way. Okweba zaba antua balu. Wakubere doo nye banga deni. Is there anything before? Choso wala bagamba. Habanta wakubere doo mkwano. Nga wakulaba wakunza mamani. Yep. Abambere deo wana nadara mwame umaro mpewaza ndoza ndi mula mkubanga gwe webale nyo webale chisacho ina mkama akudizeo naba kula baku YouTube naba ndaba ku YouTube abampa dobu yambi mbewaza mbewaza kubanga abambere deo ninsobola okutuula ko wano nange kunyako mbebaza mwena Katonda we mujje abansasulira sina kya kubasasula sina kya kubawa sister walocho wanja gado gaba wange ninayo mukuru w'omalo mwebale nnyo obutakoowa kutubeererawo kutulambula kumanyanga bwe tuli oko tukubira omulanga eri abasigadde ne gutuuka wala nnyo n'abatuyambye era mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale n'okuba emitemaamizadde namaclowa musonyi twamusonyiwa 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 naye kyetusaba atuwe emirembe atuleke n'atuleke abantu gato bayina omutima gwe bwe gutyo naye mukama amusasire abantu bebaze tugende mukwano sweetheart Viola Viola not so gwe wayita mu mbeera eno kyakuyiga ki kyoyizeemu kyosobola okugamba munna ali ku kyeyo kyosobola okumuwaamuko kyensobola okugamba bannanga abali ku kyeyo muyina okwebeereramu funa akawunti yo tuwesiga muntu toweereza muntu sente ngaoliwo abalina abantu nga beesigwa omuntu alina maama we nga mwesigwa oba daddiwe oba kiyo oba boyfriend nga beesigwa si buli muntu nti nomubi naye nze sikyesiga bantu sente zitubonyaabonye naye kinyuma nnyo ng'olina akawunti nomanya nti sente zo gw'ozikuumye gwe nga gw'omuntu kuba abantu bakyuka ate ekikyo ne kikufuukira ekizibu n'otuuka ku mbeera embi ekyeyinza obbagamba I think that is the best advice. Same sigenda kuongerezaako kintu kirala kyonna. That is the best advice I can say. So, but then as I needed out, anyway, mutezo kola Derek kwa linyo ku camera, nage obaluka kande. So, next time, this is the best of the show. Ntabantu, they still smile, just sigalanga nwanda. Mwabagamba, ntino nkola kichamu, deke valia sente zawe. I think ingate valia anga kuko zizo. Wevalia kuzi ezizo, ulimanya ntino chivinyo, uko chiru ma, umutu ukulia sente. So, otherwise, mukono katumuleke then tugende mu bitundu ebirala tugenda talaga ensi yonna tugimaleko nga tuyamba abantu tava ku program next time bye bye bwe banga basasula naye azifunyeko asobole zikoleramu ekyokkola naye bwe tugamba ngu tugenda sasula musasuzi sente nga nanyini omulwadde tamanyi sente zemeka ayinza okudda engulu nga tewali wadde lwataano era ne zibanga ezitamuyamba tukizaliza kwa hicho nyawo saga la kunda mungu uli dango jate ngu vanya wano sante ndala elele zio tatuzu grambie njino zidio zimareo zino sante zino kuwanga za ani ya singa chivade chisoroka nandi wade zitele kamo vada na kamati na hii saga la kulaga dino nza siga za sante za mungu sante zizo wana ngezo kuwa ndi mteso kula kwa kula shoti mlungi niyo uzveni ya bambani ngazimua sabe la temu demu wa gambe
Nyangu nyo kusasura. Ate anko wafuna sende hizo. Mbade nsaba nyo. Ziterekewe. Paka mfaye ulanga awonye. Akana sobro tolekase. Sika anye. Nye sika chivande chisovoka. Mbwa zisangala teleka sende zambu. Nye sangala sende dala gendo wa morini. Nga nanyini sende tanadanguru. Tu nzo kome kereza. Nga nanyini sende agenzo kudenguru. Nga taina wadiru atano. Nabanga wonye ne stile chokubanga talina wonye ne chimukosa soka techo che bande tunulide soka te wetu problem banange toyanze gamikwano problem zuri amazima twagade tugise ne bwangu wetu checho checho ade chitulese soka timba subiza era kino neyama anti kino chemukoze tugenda kulabanga tujanja ba Chloe ane mama bagenda kudengulu.